Natandi kuzanya ebikonde na ndi mu gym nga nyine myaka 10 era nali nabitandikira waka dadi wange yali azanya bikonde naye olw'obuvunaanyizibwa bikonde n'asobola okukola ki okubita asobola osigaza famire nze we nakula nakula mpulira stories abantu nga bazongera tata ono yali akuba tata yali wati ne wati nalinyo mu mupiira nene agenda okulaba omupiira ogwo nga tuli bangi buli mwana akula ayagala ki mupiira ate mwenna temusobola kikolerawo omulundi gumu nensalawo ne ngamba kangezeeko ne wano ekitegeera nentandika okukola bibiri mupiira n'ebikonde nenesanga nti ebikonde ebinyanguyidde nnyo kuba dadi wange weyanzaalira olwedde yali azanya bikonde talenti eyo nimbanga najisitula okuva ku taata feti yange yasooka nali nzanya Miro Juma timenti wange KCCA era timenti wange ku Bombers nali nzanya Miro Juma nzijukira fight eyo Miro yankuba keko naye kyankubya keko nti nali muto kitegeera nga sina experience ya amaanyi ate Miro nga mukulu wange ate ng'aluddemu mu gimu banga linzanyidde ebikonde bintu bingi bimbereddemu successful. I've been the best boxer in my saga ne mu my prime kati saawa zino emirundi egiwera akitegeera kalunzeko awadi ez'amaanyi naye sigamba tekinsindikiriza kugamba oba nti nze akyasinga okitegeera nfunyeemu challenges nfunyeemu memories nfunyeemu ebintu bingi ebirungi nfunyeemu disappointments n'ekinsigazaawo wennyini n'ekinsindikiriza olaba ntuuse ku ekyo kiba kitegeeza sikyasobola kiva mu saawa zino memories ng'okuba embi gye nali nfunyeeko mu bikonde paka kati yaliwo ndoza myaka ebiri mabega we mbasirimbye mu Commonwealth Games okutwaliza mu twate twetegese kimala ng'ebikonde ebirimu okusika omuguwa naye pulezidenti waffe najja n'abitereeza netusetolinga netubeera mu kampu ennungi ebiki ebyo weebityo naye akadde kaali katono okitegeera neŋŋenda okukoli netugenda ku games Australia ninzanya nempangulayo games ze nazanya ezimu okitegeera nenvaako kyannuma nnyo kuba I was expecting much better nekinnuma nnyo ate at the same time girlfriend wange yali lubuto ne luvaamu by that time kati eyo memory nebanginsika nnyo nembeera nnyo disappointed kuba nali mwagala nnyo ate ng'akaseera ako njagala nnyo omwana kwegamba oba bakyali bange baali bafunye abaana kati nga ndaba abaana baabwe nga neegomba nange nga nkyagala okitegeera naye tekya happeninga I lost twice nekiŋŋumya nnyo neŋŋamba oba bikonde mbiveeko oba nkolewo nti newe nti kyembadde njagala kiganye ekinsindikiriza nnyo okulaba mbu sipowa oba akadde kange akatufu tekannatuuka nzanya ebikonde ŋŋenze enkiise sinnaba kukola history ogwe njagala nzennanze ekyo kyekisinga okunsindikiriza paka kati kyesobola okugamba nti ebikonde tebabirabira ku nzannya y'omuntu kyekyasobola okukola oba ki yenga yekyali naye nze kyemmanyi baboksa bangi abali mu wiiki yange abamu nzannyeko nabo abamu sinabazannyako nabo naye tekitegeeza mbu tebasi balungi mbu tebamanyi zannya they are all good basobola okubeera abalungi bakyasobola okukuba bakyasobola okukola buli kimu but waliwo ebintu ebijja awo kwe tusinziira tukitegeera nze ŋŋanze nemanyi eri newaba mulungi wano nze musingako okitegeera experience yange ngikonsidalinga nemanya ono nkimanya ajja kujja kolewo ati ne waati ninamukolawo nti newe nti okitegeera sina gwe ŋŋenda kugamba mbu mubi oba sina gwe ŋŋenda kugamba mbu tamanyi okitegeera
era buli omu mwagaliza kaseera kalungi nenze nganze nemanyi nesuubiza nti I have to qualify ino okuzanya zino zigwe then ngende Tokyo ngende mu qualify ezigenda obeera Senate.